weekenderezanga nnyo abantu abakuwabya, bakuvuga mu direction zaabwe, bakugulira story zaabwe, bakubuuza, bakutwala, baagala okutwala mu mabaala, to you not that person, baagala okutwala mbintu, you not that person. Those people who drive you first to push you into things they think they do best. Oba basinga byo okwagala mabaala, bidongo, biki, ne bakuwa kino ekigambo kyebasinga okukolesa ennyo mu ggwe olinyumya ki. Omuntu yenna yena ddamu okubuuza ky'olinyumya mu buuzi bw'olugero baawandiikayo olumu. Kubanga n'omubbi yalimanya ky'alinyumya, baalinyumya nkofu eyo story ye. Wegenda mu bbaala zo, stop influencing people into things you do. Bajja kukuvuga mu kintu ky'otali. Amazima lw'olisookayo ogenda ofuna obuzibu. Wegenda wala abasinga kugamba, kale mikwano gyange lwe yagendayo either lwe yalwala oba lwe yafuna olubuto olutaliiko buyambi forever. N'olwekyo tokkiriza muntu kulima mu ggwe olinyumya ki. Did they only write one story to tell?